ebyongo bitadde ku mabali polisi mu district yeeruka etandise okunoonyereza ku musango gw'okuwamba n'okubuzaawo abaana babiri abawambiddwa abantu abatannaba kutegeerekeka. Poliisi etegeezezza nti ku babiri bano kuliko omwana Kato Hussein w'emyaka 12 egy'obukulu ng'ono ye yasobodde okutoloka n'adduka ate nga munne omulala atannaba kutegeerekeka mannya ge ye tannaba kulabikako yadde okubikako eky'omulubaale. Kitegeerekese nti ababiri bano baawambibwa nga bagenda ku somero lya Bulanga Church of Uganda Primary School abantu abatannaba kutegeerekeka ne babakwata okubateeka mu motoka olwo ne balyoka boolekeza oluguudo oluva emawundo okudda mu bitundu ebyewayibuga. Wabula okusinziira ku poliisi omwana ono yategeezezza nti ye ne munne babatiisatiisa nti yenna n'agezaako okuleekana yadde okukuba enduulu bagenda kumutemaatema ebijambi omusaayi guyiike era ne babafuuya n'ebintu ebitannaba kutegeerekeka. Ono ategeezezza nti y'okusimattuka bwe baatuuka mu kitoogo ekyawula ekyalo kye walibo awamu ne mawundo bo bwe batyo basangawo abasajja abaali bagezaako okuzibikira awamu n'okwagala okutindawo olutindo olw'enjawulo olwo emmotoka n'eryoka ewalirizibwa okuyimirira yogayoga nga yasobodde okwemulula n'adduka n'alyoka yesolosa mu ssamba ly'ebikajjo. Atwala poliisi ye Bulanga Dennis Fred Kaliza mu kwogerako ne Nabasa agamba nti kakano okunoonyereza kutandise mu bwangu ddala era baakuzuula ekigenda mu maaso. Omukyala gubeta asieno Aisa zoni endala ibeta Bulanga estate zone yaidi alipotinga nti omwana gubeta Kato Hussein nga asoma mkibina chakuna yaba ile ni mwine gwata soma ile kuhi kakana mainanga yoyo omwana afuna basumina mwisomero ilala yoyo nga wakibina chakutanu baba ile wajia kuhisomero motoka ye wata soma ile kufuna namba ayenga nuwa ya black yaidi ya gema mwino yoyo gwetu kari kwa identifying bulungi ba mtu wala ya bulawo emotoke ya gemya njira ya mawundo ngeva wanwe baba gemeri ya gema kule mawundo wa ibuga nolo wale runo omwana oyo akaliko lachi kuboneka ate n'abazaide be bakaliko la kuifo kiyo nona kuita kuripotinga tomana ya buze. Oni era asabye n'abazadde okwongera okubeera abeegendereza naddala ku baana baabwe mu kiseera ekifaananako bw'ekiti kubanga abaana bano ab'engeri ng'eno batandika okubuzibwawo buli kiseera ate nga mu kiseera kino abantu abeenoonyeza ebyabwe guno bagweyambisa ng'omukisa. Kukali kutegeera omwana oyo bamutwaire ga bamuyise oba bazaire be bayinze kumutwala I don't know we have not yet established but my staffs are in the field to establish the cause of the abduction bali n'okuba attentive ino okutekinga kea kubana bae babae kujama so mdo if possible omwana oyo abanga akali they should escort them kuba Bulanga town council is not a very big area njomoza it takes her time it is both local community to be extra alert kuba abduction is the jirenga divao aye always mobilize to kuba abantu nti bave vigilant kubana bae bazala but taking a precaution kuba some abduction is they are carried out on borders to bave extra keen over nga wakalu wabakulu wabawera omu kubakulu wabarekera abana bave kumasomi. Ebyongo bitadde ku mabbali abatambuza amazzi ku nnyanja Nalubaale balabuddwa okubeera abeegendereza ennyo n'okwewala okutikka akabindo naddala mu kiseera kino ng'omuyaga gweyongeredde ddala ku nnyanja eno Nalubaale. Okusinziira ku ssentebe wa ggombolola y'e Buwooya mu disitulikiti y'e Buvumanga ye Samuel Loma embeera kakano ku nnyanja Nalubaale eyongera okweraliikiriza buli olukya olwaki buyaga ow'amaanyi agenda yeeyongera ku nnyanja kuno ate nga bino bye biseera bye. Mu kwogerako n'omusasi wa Femenya Media asabye bonna bagenda okukozesa ennyanja eno okubeera abeegendereza obutagezaako kutikka kabindo kubanga kiyinza okubazaalira emiteeru. Kubanga ebbeera y'obudde leero mbi biseera bya bisinsi ate era amaato gazegatta abantu baffe naddala accidenti zibaddewo eryato ery'omukyanga eryakka na lino eryali erya transport eryali ligenda e Masese nalyo ne litta omuntu omusomi nejjuzi wana ate nga ku kugabaawo so ate nga tugenda munaku nkulu njagala kuti abatransporta bonna ab'amaato basobole okubanga bakendezaako okutikka ate nga babalirira eryato kubanga embeera kati gye tulimu obudde bwa mpewo na bisinsi beera mbi nnyo so tubakubiriza babalirira obulamu bw'abantu newankubadde nga baagala ssente. Ebyongo bitadde ku mabbali abatuuze be Bugodi mu ggombolola ye Bayitambogwe mu disitulikiti y'e Mayuge. Mu kiseera kino bali mu kulaajana era balaajanidde ebitongole by'ebyokwerinda okuyingira mangu ddala mu nsonga ey'ebitali butebenkevu obujjudde mu bitundu byabwe. Abatuuze bano bagamba nti kaakano
waliwo abantu abatannaba kutegeerekeka abatandisenga okubalumba naddala matumbi budde era nga bano bagezako okubatuusaako obulabe n'okunyaga ebintu ebitali byabwe. Kino nno kiddiridde abantu abatannaba kutegeerekeka abalumbi amaka g'omutuuze omu ne babba mu pikipiki namba wufa va 393 va nga ino ya kika kya Bajaj Boxer era ne bagitwala nga kino kyaleetera embeera kyaleetera abantu bano okutandika okubeera ku bwerindo bw'ekika ekya waggulu ddala mu mbeera ey'engeri ng'eno. Kaakana batuuze bagamba nti okujjako poliisi ng'eyingidde mu nsonga eno naye tebalina ssuubi okuba nti ebintu byabwe biri mu bulabe bw'ekika ekya waggulu ate nga tuyingira mu biseera eby'ennaku enkulu. Sula tukukunaire na kudino n'okusingira era lw'obwire buno aba ibi batubisisa bubi aba pikipiki baida bamene ndiji batola mu pikipiki nga abantu balambaire era pikipiki dibaire ibiri tonda yatusasira twadi basuza eyindi nga tujidi eyindi nga tetujidi balo mulanga guno okukubira aba ibi abasaze okwida okunaga pikipiki paka munumba batuyambe balekera awo sebe tukola bukole ama yani nze yona bugodi wa boda boda na bugodi za ave ibya wali kuidanga ni watu iba kuno pechi ndi kwetu na game yaku wante katu viraga tuwa ilatuwe na munga watu idaku beita kuite cha moze singa nsinzi ilaga ne bugodi eranga amfu gira kustage ya bugodi wango obu ile vunoba atusuziza nga tukukuna ile olova inu molo kutaniko kutu iba kwa mapichipichi gaifwe kwetu na game yaku tu idaku bafula ivu wanga tukoye tukoye. Ebyungo bitadde ku mabbali abatuuze be Lutoolo mu ggombolola ye Banda mu disitulikiti e Namayingo baguddemu ensisi omutuuze munnaabwe Doni Musoto w'emyaka 30 egy'obukulu bw'afiiridde mu kibanda ng'alaba firimu. Abatuuze bano bagamba nti ne kaakano ekisse munnaabwe tekinnaba kutegeerekeka naye nga nabo baamulabye azze ali bulungi bw'atyo n'alyoka atuula mu kibanda okutandika okulaba firimu yogaayoganga omukka gumuweddemu. Ndilelo tolo,